Praise is part of worship. Is part of worship. Kibanga nga okuyimba n'okutendereza nga nyimbira Katonda kye kimu kusinza. It's kusinza. That is worship. Kusinza. Ngabo toyinza kugenda eri omukulu yenna n'olinga nga yeyambudde. Kakati praise egenda ne ate nejjamu ki familiarity. Kubanga gundi gobagamba Daudi bwe yayimbanga bwe yatuukanga nga bagenda nga beetoloola yeekaalu bwe yatuukanga ku mulyango okuyimba kwe ne kugira ki awo yasangangawo kabona ne babajjako enaakani zaabwe ne baleka bajja mu maaso ga Mukama. Maaso ga Mukama bayingirawo nga beewombeeza. With all reverence. Nga beewombeeza. Kakati naye eri baatenderezanga ne bayimba ne batendereza be baatuukanga ku Hall of Holies. Baalina era kyova olaba okubuukabuuka kuno okuliwo okuwola gikube engalo. Ebyo si byangulikana. Wawona otya gwe okunyooma ng'oli mulabirizi gwe tebaakunyoomako omulabirizi yakalondebwa Namirembe Right Reverend Banja. Olukiiko lwo lwasoose lw'abantu kumunyooma kutya abayimbi tebamuwulira yatuuse n'okuwummuza abayimbi yawummuza abayimbi aba second service gagati bamunyooma okukamala tebamuwulira gwe wakiwona oti abanyooma tebaggwawo era buli bwe bakulonda osangamu abantu abakunyooma oluusi n'okunyooma mumbuulira oluusi mu nnyambala oluusi mu njogera bayinza okuba mu baawule bayinza okuba mu bakristaayo abanyooma babagira ki naye gwe Katonda bw'aba akuyise ogenda outgrow it ogenda okivaamu mpola. So Bishop Banja omuwa bubaka ki kukivaamu mpola kakati kubanga siyinza kukyogerako ekyo nti bamunyoomye kubanga sikimanyi we bamunyoomedde. Yalagira abayimbi okuyimba oluyimba ng'amaze okubuulira enjiri abantu ne balokoka nabaga nti mu nnyimbiro oluyimba yimuuko gye abayimbi ne bagaana okulimba abayimbi n'ayita olumu ow'ennanga okuba ennanga mu saavisi ey'essaawa ennya n'agaana ogikuba. Nze kyemmanyi ku kwaya ya Lutikko njogera ku kwaya era Lutikko ne ku kwaya zonna era naawe oli muyimbi ng'oli mu kwaya oluyimba lwe muyimba mu service muteekwa okuba mukozeeko ki practice. Temuyinza kuyimba luyimba nga temulukozeeko practice kiba kizibu nnyo. Ate kwaya nga ya Lutikko okugigamba yimba oluyimba teruyimba kizibu nnyo okujjako nga si kwaya ya Lutikko era ya Lutikko yagaana ne mugamba omulabizi olwo tetwalutegese naga nti munyoomye era n'abawummuza. Olina kyojjukidde naga nti obuweereza bulengeri gy'obuludde olina kyojjukidde kagamba abo baana abo omulabirizi abo baana be era abaana abatwale ng'abaana be abalere alina okubalera wegamba ffe tetwandimuwaddeko amagezi kubalera engeri gy'abaleramu ayinza n'okubayita n'abafuula emikwano n'abategekera kakyayi olw'egguloggulo ne banyumyamu n'ategeera awava